Kati koli komoti ekyalo Matende enkodi enkolwe wewewa iwatabati nkalwe yes mulina kusente okuvwa ewano mukasenta yotekono je ewogene waliwo bucha yambi dia unabana basada kuvigana ebifiku minwama obuya buli kule buti okomoti otuli Kalo Matende nti abantu abakavwaku baba bategevu akala ako kafulumya abasirikale kafulumya abajja baba ku kyalo kyenkale we eriyo Milton Balaza nga kansala yava yavayo Mulondo Michael yo musomesa wa secondary yavayo Mulondo Robert oyo musomesa wa secondary kuwabula mukadire okutumula akalo kokwogera yogera akalo evwayo Balaza muna mateka Loya akola mugoli we evwayo butinze ebugiri na kusomera abantu ko titufe ufe nifa ebugiri ko baboko boti mva ku kyalo kyemuli yako ensonzi kubange we mwezira mwalo ebugiri yevire yo omuntu alumiza busogolo Solomon Salwani era ngwiti yakagema ndako ekali kalemi yasoka kulize mupi yakoba atyo mukwano gunumye yana yali amanga ebugiri ne baba sadaba ndo so unafe tulina abanene Balaza ngo badde bwe yawana abantu ko tulina akala mu batendo kuvuwa obutibo obukuba amatafwali nze buli muvira ndiye bibafwa siche kuvunyira ko Yusuf environment tuli kumpi n'ekibira ekibira twali mulwata yagala mpewo y'ekibira ngomwayi bayitaka lya kibira then bobanga oli awo netajja kubabinga twire ettaka lino ejjimu bulungi kosobola okulima ebirime ne bidda ngane bamwe ntoli mulimi so kitegeeza anti okulima tabako osubuli omwa mulimi kyakwata nkumbi so is that Julius muvunya wendi mukanyomero ka okay chocho wanakwongera ku bingi nevwa abantu abevu nevwa abantu abagemere busoga yaimweno wenda kwakana mwecho kampire kole actually chemanyi ovwa kwogera obulungi wanyise chemanyi ku Bukoli jova ne Iganga ye singo kuva abasawo b'Ekinansi olimbye Iganga kuliza Iganga erinnya Iganga liva mu kuganga era abasawo b'Ekinansi okimanyi kitaawe n'abasinga okusumbuwa amaleediyo nga batapika bali Iganga mu 1970 abasawo b'Ekinansi Bukoli twali tuli kugema namba ndala buti mu kiseera ekyo abantu bano bayida abaali ab'amaanyi baafa nga tebalagire baana baibwe biti byayidagala bibakozesa kuba singa nguli baali babalagire imwe mwana nguli bamaze kuli okulenga ti wavwamu eriiso ayitobona so buti tuvwayo bantu beevu bano balumumba Kasule ba Bukoli tulina omulamuzi waife bwe mwali mwenda okumiza omusunga mugire okuba abapoliisi abali bamukuuma wa Bukoli tulina Serwanyi waife wa Bukoli tulina bemupya abaira ab'amaanyi ba Bukoli mwenda kiye yogoye Solomon Salwani mwene diru ana wa mugezi butewe mwevayo bavumi ate bavumira eto nsaka te boku tuwo Bukoli omwana Solomon Salwani yatunda Bukoli yajiguzana we yageme bina yakolera abantu ebina Serwanyi yakola bayazimba n'ekitebe kya NRM nga nabo bere mu bukulembeze okumala emyaka ina ziza kibakoze so uyo yole kugera ku Serwanyi oli kuwayiriza